gye buvuddeko twakulaga abatuuze b'e Maggwa Mpangala ekisangibwa mu budde ekyengera nga beemulugunya ku kasasiro abafuukidde ekizibu. Kasasiro ono yayibwa mu kinnya kino ekyali kisimwamu amayinja nga mu kiseera kino atuuse ne mu kkubo ng'ekivundu kibula okubatta. Bamuyiwa abantu ne babulwa we bayita ebyenda by'ebyennyanja biri awo. Kino kyawaliriza n'abakulembeze mu kitundu kino nga bakulembeddwamu abatawuni kanso y'ekyengera nga kwotadde abava ku disitulikiti ewa Kiso n'ababaka ba paalamenti okutuukako mu kifo kino okusalira kasasiro amagezi. Bano baasuubiza nga bwe bagenda okukwatagana n'abayiwawo kasasiro ono bamuyiweko ettaka. Tetulina ngeri gye tusobola kukkiriza bannawakiso okusigala mu buzibu buno abantu b'ekyengera abantu b'Amaggwa. Bajja basuubiza nti bagenda kuyiwa bamale babikke naye ne batakola ki ne batamubikka. Kati ensonga eno nga tennagwawo ne tugamba nti tetugenda kukkiriza kasasiro yenna ava wabweru wa Kyengera Town Council kujja mu kitundu kyaffe. Kati abatuuze bagenze okulaba tewali kikolebwa kwe kusalawo okuva mu mbeera. Bakumye omuliro mu kkubo nga kwotadde n'okukwata ebipande ebibaddeko okwemulugunya kwabwe. Endwadde zirumba abantu, embuto zibatta, omukka gwe tussa mu kitundu muno, omukka gwennyini gwe tussa guli polluted okukamala. Enswera zifuuse enswera, twekuba empya emisana n'ekiro. Oba ogenza ogula ebintu ku dduuka, ogula omuceere nga gujjiddemu n'enswera. Azo ku bbucya tetukyatawaana. Bano bagamba embeera ebasusseeko nga n'abakulembeze bye baba basuubiza tebyakolebwa. Kaakati Sseggona bwe yajja ng'atugamba mu nnaku 2 bagenda tuyirako ki ettaka. Naye nga kasasiro ono mu kujja ku kitundu kyaffe ebbaluwa yava direct ku Kyengera Town Council. Meeya Walukagga kwatuula. Yatugamba ensonga zitwala mu paalamenti kati paalamenti banaatulula ddipa bateeseeko nga abantu balwala ebintu byabulamu ebintu bya bulwadde. Buli woofiisi tugenda gireeterako kasasiro ono gwe tuyina naye emwoteko ewulire bwawunya erabe ku nswera eza buli kika. Tuyina enswera eza bbulu eza bbulaaka sina gwe neeguya n'omu. Kasasiro y'omu Kampala taddamu okusala okujja mu Kyengera Town Council. With the ground soldiers have said it. Oluvannyuma poliisi okuva ensanja eyitiddwa okusobola okukakkanya embeera. Bano bazikizza omuliro era embeera nedda mu nteeko wabula nga abatuuze bawera nga bwe batajja kupondooka okutuusa nga kasasiro ono aziikiddwa. Mujja kunoonya bye munoonya nga munoonya obululu bwammwe naye tetujja kububawa. Tugezezzaako okunoonya abakulembeze ba Town Council y'Ekyengera ne bagaana okwogerako naffe ku nsonga ya kasasiro ono.